Ebya Kasayina Kusaasira, emmotoka efuuse emmotoka nanti ebyobwereere ebisigala bya bwereere. Kasayina Kusaasira wiikendi we twagiyingira nga emmotoka ye agitadde mu payini basobole okuba ate nga bagikubamu ebbeeyi, ekirabo pulezidenti kye yamuwa. Ebyobwereere biba bya bwereere. Enamba UBF 6 10. Kati wano nno omukyala gwe bayita Feibe Nasola bamujjukira obulungi kwe kuba ate ng'ajaguza, ali mu kujaguza olw'okuba nti Kasalini Kusaasira yabakuba ekikono obutatuuka wa Pulezidenti Museveni. Kati agamba nti naye asobodde okuba ate ng'embeera emwokyeza. Sooka owulira olutalo lwabwe olw'abakyala bano ba legend. Mu lulimi obumpimpi oyinza obayita abakadde kadde abakaddiyedde mu ndongo mpolampola. Kasalina Kusaasira wiiki eno basobodde okuba ate nga beetwalaganya. Kusaasira ye yatandise bwati n'agamba nti ku by'emmotoka wulira. Ekirala, emmotoka gye natunze yabadde yange, okitegeera? Tebampa masiro nti munnange amasiro bw'oba ogatunze olina kukuŋŋaanya Buganda bwonna bugende bukole ki munne bubulirize bannange ono waaki yatunze amasiro. Nandibadde n'emmotoka ndowooza nga 10 mu luggya singa nali sizitunda, naye nze emmotoka nzivuga mwaka eno ngivuze nanyo ngivuze emyaka 2. Bwe nvuga bwe ngikowa nga ntunda nga ngula endala, okitegeera? Tebampa jjembe kugamba badde baagala kungata na mmotoka yonna mirembe, badde baagala kumpa mmotoka oyo kugamba baagala ginesibeko bangata nayo na mirembe. Mmotoka mbadde nyina ogitunda kubanga era sizikuuma mu luggya, aa mba nnyonoona mba ndiibuuda bwe nkoowa eno nga ngula endala. Aya basi, yeebuzaabuza wuuno amusobola. Feibe Nassolo yasinga okujaguza olw'embeera nti Kasalide Kusaasira yabalemesa okutuuka ewa muzeeyi. Ani gw'ogulira omwenge gwe? Oyinza okugula omwenge gwe ng'oli mukopi? Sasira nga togaba tutawaana. Nze sinywa na myenge gyammwe egyo gye munywa. Nze ndi eno ntebe nywa birala nnyo. Nze nywa Four Cousins, nywa Amarula, tosobola na bigula. Olaba gwe ogula biwaragi, ebitonto ne bikiraabu, omukazi omukulu ng'ate olabika olina ku busente. Olwo kati bw'oba bw'onooyavuwala onookola otya? Wulira otandise kutunda birabo. Otunda otya ekirabo pulezidenti ky'akuwadde? Ogenze kwavuwala nno. Weebeereremu. Gira weewanganguse ove mu ggwanga kuba ojja kuswala. Nze omuwala yagamba manager wo yakubbira ku yamubbira ku page yo, naye nga yasooka kugamba kola statement yasooka nti Catherine yanzibye, mbu ate Phoebe yankonekitinze nanona ku kitanda e Lubaga nga mama wange aliko oxygen. Kyekisinga okunnuma ne bakugamba okunkompasetinga, okuntereza omutima gwange, okompasetinge abantu bange n'obulamu bwange, otwale maama wange ewa Nalweyiso, nakyo wakigaana kumanya gukazi goyina ettima. Okotogera otya omuzadde w'emyaka 80 ate nekikkiririza mu ofiisi jamutwala jamutwala? Kati yefuula abyegaana. Kyagenda mu maaso, omukyala gwe bayita Kasayina Kusaasira nga bwasobodde okuba ate ng'akutegeeza. Kasalina Kusaasira wuuno ng'akyalina omukyala bamuyita Feibe Nassolo. Feibe Nassolo akyaleeta bwino. Nange otandise n'okwogera ebyobulimba, Catherine Kusaasira, ku ay. Ate ffe abaana ba Katolubwama twanonanga ki ku ay? Mwe mwali aba Eagles nga muvudde mu Katolubwama, omululu nga gubatta, omusajja abatimbye, abapromotinze, mumufezefeze, obufere bwammwe bwadda. Katolubwama mumubbye, mudduse, mukoze Eagles, kati ye eriwa? Era omululu gwammwe gwabaawula. Tutawaanya naawe kutubuulira bitaliiyo. Yogera ebintu ebyamazima oswaze sitaani sitaani wo. Kati nno ebyo byoduladula mbu nafunye ya bisatu, oyinza okuba neyebisatu nga n'owe miliyoni 2 atuuka gyolaga, mutuuka mwenna omulundi gumu gye mulaga. Ekyo tokirwako nnyo. Mmotoka si kyakabi nnyo, obulamu bwe bugagga. Kwekivuga emirembe, oteekamu emisota mu bbuutu, oteekengamu Bayibuli, osabenga Katonda kutereeza omutima ogwo ogweko gw'olina. Catherine Kusaasira, ojjukire gy'ovudde, otegeere ne gy'olaga. Aya basi, kabeetwale. Kusaasirawo n'agamba nti Feibe yagwa dda. Bba wange teyankwana guwamumpa. Wali omumanyi nnyo. Tekera kugenda ng'obuzaabuza abantu ng'oyagala okuyungamu emboozi okufuna erinnya. Erinnya lyakulema okufuna mu bulungi, oyunga ebigambo, oyunga ebigambo ebitakwatagana. Tolina kyomanyiko wadde n'ekintu n'ekimu. Wabula nze kyenkumanyiko nti wasiranira ku luggya. Va ku luggya, toddamu kugenda ng'onjogeragako ebigambo ebitakwatagana. Ffe twakupangira Sseruganzo ne Saaki nga nkujje mu Josamuzi Band, tuyiteko bassenga ne bakkojja, era nkwebaza wampa kaadi yo ku kwanjulako. Ee, era kati singa kyotwalira ddala mu maaso nti ssenga Phoebe Nassola mbuuliridde, onneebazeeko mu kifo ky'okumpaayiriza mbu nsobola okukuwa obutwa mbu nina akasajja ku mutima. Siina ki kasajja nakamu. Nze nasooka n'okusanyuka ng'ofunye. Naye neewuunya nga ofiisi ekulemye okukozesa. Buli lw'ovaayo oyogera adivoza n'oyogera. Luli baakubuuza East Africa erimu nsi mmeka ezaakulema kyokka gy'oyagala ogenda okukiikirira. Luli n'ogamba Balamu nti tayagaliza kyokka nga gwe toyagaliza omusajja yabatwala gy'abatutte temumuwangayo wadde kalabo. Mwandibadde mumukolerayo ka birthday oba ka party konna Balamu oyo naye n'odda ku TV n'ogamba nga bw'atayagaliza ensi yonna n'ekukyawa. Kusaasira. Wano nogenda newesiba ku ba Uhuru, ba gundi, ba, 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 ba Nyakaana mbu bikonwa naye ndowooza olaba kyebakukola kati Uhuru kwali nnyo ku map ate kati gwe ogenda osebengere webereremu twala byenkugambye obeere n'omutima mulungi oyagalize. Singa mbadde situnda mmotoka zange ze nzize nvuga nandibadde nyina emmotoka nga 15 mu luggya naye nvuga emmotoka aye nenzitunda eno emmotoka gyensinza okuvuga ennyo ngivugidde emyaka ebiri. Nze mmotoka ngivugira omwaka gumu ate nvuga mmotoka nsajja mmotoka nga yo nabadde ngikooye ng'omuntu eh, tekinetagisa kuba nti nina kuyita abantu nti bannange kati emmotoka ngikooye mujje tugenda gitunda kuba era bulijjo mbadde sibayita ng'omuntu nasalawo ngitu ah, pressure y'abantu yes mba sibadde nayo kubanga tebalina kye baŋŋamba bo ng'abantu ng'abadde omuze omuntu tayinza kunsuza kayanzi kange mba njagala naye yo nadde ngikooye nga yo nti abantu babadde bangoberera nnyo nga bagimakinga nti oyo kusaasira lukwaga kumi lukusaasira kati bakimanye nti kusaasira si yali mu lukaaga kumi mmotoka yagenze kati ate kugamba kibadde kinde security wise mbadde nga mba ku bulabe nti kusaasira omulabira wala noga nti wuuyo ajja nga mmotoka badde bagimakinga era olula yandeterako obuzibu naliiganga lwewaliyo okwekalakaasa kwa Bobi Wine lwe yaliyo bankuba amayinja emmotoka yona ne bagiwa endabirwamu yeeyo lwakuba temwakimanya lwakuba nalinamu amagye senga temwalimu magye nandibadde mufu. That day lwe bakwata Bobi Wine e Iganga kyali kiyitirivu nnyo. Toddamu kummanyira gwe otamiira buwaragi obwekikumi oli mukopi wena wekuba enjawulo wesiba kunze nze ndi landiroodi mulamba ndi mumbejja ndi mulunzi wante twakula tunywa mata nze salombako nga gwe tetwakuyamba buyambi naye olaba tewakwata baana bewabba connection fee za president emitwalo asatu zewababbira ku, ku, ku facebook page yo ne batuuka okunkwata mbu nabaconnectinze gyoli nali nkuyita muntu ne connectingako abaana abayimbi be nrm be bayimbi bamuyita Feibe Nassolo abamujjukira obulungi Sosolya bw'atafa ne Kasaida Kusaasira ajaguza olw'okuba Kusaasira emmotoka ye empenkoni pulezidenti gye yamuwa yagitadde mu kibanda bagitunda ku payini ebyobwerere biba bya bwerere Kusaasira bano beetwala Feibe leka kubeerawo ng'obuzaabuza abantu Tobalimbalimba, tewefuula wakabi, tolina bwakabi bwolina, aa naye lekeraawo okunywa ttonto kuba ttonto alabika akusudde eddalu, owulira? Bwe mwali mu ofiisi mwajja ne babagamba munneetondere ne munneetondera olw'ebintu bye mwali mutandise okumpaatiikako. Toyogeza buggya nga toyagala muntu, aa omuntu oba tomwagala tomwogereza buggya. Bwe mwajja ne babagamba nti nno mmwe mwali muweereza ssente Enamba yo gwogamba wa communicatinga n'abantu wali tomanyi namba yange okumuwa okubawa enamba y'abafere bakubuuzaako nti nze bamanyi bakebera mu namba zange nga teziriimu ne mutuuka mu ofiisi ne muswala okitegeera bwe mwaswala ne babagamba mbayambe mbatwale ewa pulezidenti nze sinze ntwala abantu ewa pulezidenti ddala kunjogerako ng'olinako omunyako obujja we n'owulira ng'oyogeza obujja Ne batuuka okunkwata mbu nabaconnectinze gyoli nali nkuyita muntu ne connectingako abaana abayimbi be nrm nga manyi nti muyamba abaana abayimbi bannammwe nga simanyi nti mweyagaliza mwekka kakati ekibi kakikulumirize ntandise okutunda ekirabo kye baakuwa ekirabo bakitunda n'oluyimba lwe kyasooka okuyimba lwaffe nze ne Betty Mpologoma mubuuze oluyimba lwe yasooka okuyimba si ffe twalumugabira nze ne Betty Mpologoma olugamba nti njagala kimu mapenzi nga nkyekyantya Ebirala lekayo ekyo kyokka kyenjoya. Yandibadde afuna kafansonyi kwolwo oluyimba olwamuleeta mu ggwa mu ku nsi mu mu nsiike y'abayimbi. Si ddogo nina mukisa bukisa si ddogo ah nina mukisa mu butuufu si ddogo naye munange ndobeerawo nowooza oba ddogo mukisa bukisa munange omuntu abeerawo nayogeza obujja nowulira.